This is Inside Out. Kale, The Inside Out. Nkwaniriza nate ku The Inside Out ne Joseph Tamale Mirundi Senior, mutabani wa Yohana Mirundi ne Mole Namatovu. Era mukwano gwammwe ddala tuli naye mu mboozi ez'enjawulo. Naye nga nsooka embuzi. Mirundi, watuddukako ku launch ya PLU. Nabaddukako. Why? First of all, nze ekintu ekyo I initiated supporting Muhoozi long before. Anyone. That is true. Tewali muntu yali yategeera nti Muhoozi ajja kubeera bw'ati. I invested in Muhoozi ne bwe nkulako obutabo bwange. Why? Bwe nali mu State House, Muhoozi talina kizibu. Muhoozi used to stop and wave at me. Even when I was sacked by the president, Muhoozi rang me at night and told me, this is not Hussein. Some people are playing games. I was sacked in September. Muhoozi, in December, sent me money for Christmas. He could still remember you? Yes. When I was poisoned, Muhoozi sent a doctor whom I chased away with a hammer. I didn't know, to find out what was happening to me. So my first time to go to Nairobi, Muhoozi sent somebody without knowing and gave me $10,000. You can see the board. Museveni's family members, apart from Yizibako and his daughters, appreciated what I did to him. The Kaguta family appreciated what I did to Museveni. But for me, I'm a married man. Museveni could not side with me. Why? At one time, they asked him, are you the one financing Museveni? Mirundi? I've taken a long time without talking to him. They wanted him to cut off relations. But me, I'm not a loser. Museveni had already evaluated me to the level of a jirikiti. At my level, ngenda kujirikiti kubasula embwa. Naye sijja kugendayo. Era sirinyangayo. 10 years. Museveni namuta. But as a family man, I know, bwalabeko ebbaluwa gye mpandikidde Museveni. No. Do I ask people to have a meeting with Museveni? I had my time, 14 years. Yankubanga mubbi wa nkoko kiro. Ebyo nabita. What I can tell you. Nakola loosi. Ewa Museveni nakola loosi. Yes. Mange bamukuba amagulu, ali awo, naye Museveni tayinza kuweereza amabugo waffe. But what I can tell you, kiyinza obutakusanyusa. Yes. Nze nagenda juzi nendaba office zebaba presidential advisors. Hey. Awali eya Miria, waliwo eya Abo balala. Awali n'eyiyo. Eyo kategula endala. Eyo kategula Ku Kingdom. Nze yanganyuka ku jirikiti. Gwe bali bagambye kutuulawo. Because bano bali ku Kingdom. Tombulira ebintu bimbuulira. Omukulu yalinyeddeko nnyo ennabisi. Why? Because he was fighting me because of the organic case. I would have been killed. Nalinja but mwebaze nnyondo mutte. These people jokers. Museveni tumwebaze yankozeko downfall. Ne bankuba mu bukedde ne bannyunuuna. Nalinja kutulika n'ekyankwanze nalitulikiddeyo. Bampitangako mu meeting naye ngitulikiramu oba batuyita tuli bituli. Mirundi bayise nnyina bamukebera omutwe. 5 billion azitutte. 5 billion. Ate bwe wagamba nti wabasonyiwa. Bagenze ne bateekako omulala waggulu. Wagamba nti wabasonyiwa. Million ng'onfiriiwo bampadde ki? What have they offered? Tuyinza okuba tumwebaze mutte, mumpitanga mu bintu byammwe muwanga. Nyinza okuba tumwebaze nalinga mutumira ng'entamu amanyo, amanyo nga yiwe ku ttaka, biteekemu byonna with my anger. You destroy my life, you target my family members, you throw me on kasasiro, you sack me at night like a chicken thief. I don't want to be reminded about State House. In fact, I've written a stinker inside the palace. Okay. Nze nali mmanyi wabasonyiwa kwagano nti mbasonyiye mbatadde. Nga bamaze okwonoona ebintu byange. Nkwata ku Tumwebaze simuttirawo. Bo bafuna ssente mmeka? Oyo omukulu yampita ekyankwanzi mugende naye si yakutuukirayo mbatte. 10 bafu 5 ku bisago. They are joking with somebody who will forgive them. Forgiving them? What if they had succeeded? Nenkwatako nalingenze ne bomu ekyankwanzi mbattireyo. Mimi nataka pesa, pesa peke yake. I will never work with them. No, I made a loss, I made a loss. I gambled with my life by working with Museveni, who chased me at night. Naye ofiirwa ki bw'obuuza omuntu omusajja yajja n'omuntu n'aswala n'ojjawo. Let me tell you, Muwanga. When it reaches, when a battle or a fight or a quarrel goes beyond 9 years, it becomes omutego. Omutego, I don't know whether you have it in Busoga. Omutego means we don't even share the same breed. We don't greet each other. We don't share hands. We cannot share. It's only a well, a village well. And when you are solving a mutego, you don't see each other. If the problem of omutego has emerged from a quarrel of a kid, you saw the kid in Masanganzira. Nobody sees each other. Guno mutego ajja kuteegula oyo omulenzi ne gaalubindizi. Nenkuni yako nenkugula nenkujo. Yes. Nodi munyanko to see the nkuni yako nenkugula. What have they bought me? Now that nvunya ku bantu nayongera nanimu natwala sente zange nanvunyabunya familia najunya kunkeera mukolinira akakusijuyinza okakuba ennyondo mutwe. He was switching off my programs here and there. Kakomeo njaka kuba paka mambi. Okay. Kati ogenda kulaba otya nga gwe wasooka okutunda Muhoozi. Yes. Era omwagala. Ky'oyagala na bano bazze okukikukwatirako. Let me tell you, I'm a runner player. Oyo omulenzi yakomawo n'obujozi bwe ne Kalisa. Museveni alonze akakiiko. You see when Museveni talks mirundi nga yennyini ssente zange azibulokinze. Nakalinnyako. Nakalinnyako. Even if Museveni appoints me a minister and Tumwebaze a minister, I don't go. It's omutego. We can't be seated in the same. Tumumpite kodeko guvanimu. Nankubira namuniamu namukuba. Nze nkwata entebe ne njikuba nankabirwa ne mutta. Naye ati omukolo gwe wazira gwa mukwano gwo. Yes. Ate kulia Muwanga. Kulia Muwanga. If me, Muwanga, there are problems and I don't attend your burial. Do you think I will be obliged to attend your funeral rites? The last funeral rites? No. Was appointed Kiwanuka and Kalugiri as one of the organizers. Did I attend? They invited him. Niyinza okutulikiramu. Niyinza okutulika. Kubanga Kalugiri and Kiwanuka were given money for me. Nga nze mbalaba ne bazirya. Mirundi is nuclear nkutta. Niyinza okutulika. Niyinza nkwanze nalitulikiddeyo. N'emmotoka yaabwe ne bagitwala. Have you ever seen me at an NRM function? Nze Muhoozi ne bwakeera ku makya nangoba yeyanno sirituulako nammwe mu meeting. Never. I will never sit in your Now, meeting. How are you going to work for his... As a runner. I'm a runner player. In politics? Is it possible? Does it work in politics? Yes. Ekirimu Tumwebaze, ekirimu omuko. Amaze okunniyamu. Baana bange tebasomye. Family yaffe agibonyeebonyeza ki? Mbu omuleeta. Omuleeta Tumwebaze, simubale muttira mu nnyondo. Kajja ne kajja programu zange ku TV ekyokuwanda kali nvunyu mu nnyuma. Nakalema Tumwebaze oyo gundi Kabushenga kuluya n'oyo omukooto baliteegula ewaffe. Njagala mbalage kejjogerezi baniesa ku bantu nenkuteera nenkugula buy me. Wanteera n'oyonoona emyaka gyange 20 buy me. Don't you expect me to relax? Nafiirwa nasanga mbwa kangende wa Museveni. Museveni banded me out of state house like a chicken thief. Advisor where? 1.7? Do they get 1.7? My replacement gets $7 million. 7 million. You take 5 billion. A person who did propaganda is me. Is it the office or money what I take home? State House State House cannot send Mabugo. It cannot even be mentioned. House cannot be represented. Kati mukwano gwe yakuyita ku mukolo, Muhoozi yayagala obeere ku mukolo. Who invited me? Did he invited me? I usually talk to him. Did he invited me? Did he invited me? Oh, I had a rumor. And because, yes, bakuba Muhoozi abo abaana bakuba Muhoozi. Can I play tapes? Let me tell you, Mwanga, you are missing. I played a tape over the weekend. It has 4 million people, 4 point something, unprecedented, even on YouTube, talking about Muhoozi. You see in Muhoozi's camp there are many forces. What do you want? Okay. How about Mike Mukula? You have no problem with him. You didn't Mike respect Mukula. Him. Mike Mukula, after the meeting, he went and met those two boys. And my machine captured him. And he admits. Huh? Mukula admits. Mukula rang me. We have been close friends of with Mukula. Mukula, I defended Mukula in a gap. Even when he was preparing his defense, he collected me with his lawyer. And I told him this is a photo strategy. You don't know who is fighting him. Mukula marries from my village. If it's a Muganda woman he has. When my, you know, ono omwana junior, mama we, nga Mukula ali ministry ya health. He gave me a wheelchair. Ate yejugula buguzi. Yagamba Mirundi, this can bring me problems. Netugenda n'agula wheelchair n'agiwa sezaala wange. She's still there. Era mmanyi Mukula singa yaliyo yaligulidde naye Museveni atagulira nga ne mama wange wheelchair. We have protected her because we have the money. Kubanga omukazi n'okunyamu okunyalamu omukaniyamu ebya Museveni nabyerabira. Those are bygones. Nakulira bwerere yangobanga mubbi wa nkoko kubanga omukazi n'emisango gye gyayagala niyemu. What is where ampadde security ampadde ki naye bagirya emotoka yanze ngiteeramu amafuta omukulu yakajjawo najo nakyo najo katukubagane Museveni atulese katukubagane paka omulwalitta munne omulwalika munne ku nsi mukoddomiwe naye tajja kunyamu nti nimu emisango gye tajja kunyamu nakano n'olute lwako kajjangako pulogulaamu zange nekagula abatemu banzite wekwata etumwebaze mukuba nnyo nali yemutomeranga entama mukuba amanyo omusayi gwekako gasonga temubimpitangamu. Never call me inside your meetings. Mwanga never call me. Whatever Anti ebyo Toyota ne Michael Mawanda be bategeka. Be bamanyi. Tolina buzibu nabo. Kugambye kasabaleeta. Tosavinga poko kugundi. Naye why do you call me? Don't call me. You don't need, did I get a coin? Organizers are not given money. Have I ever got a coin from where I struck it? Never call me again. Never call me again. Tell whoever, tell Mawanda never to call me. Okay, the man has destroyed. Mirundi, calm down. Calm down. Calm down. Calm down. Omukolo tegwali gwa kasajja. Omukolo gwali gwa mukwano gwo. Kajja kambuuze. Nali ngenda okweyola. That man should avoid me as a killer. Nali ngenda okubira ennyondo mu president's office. I was going to, Museveni was sending me to a murder mission. Ne bampita ekyankwanzi. Tebabikola. Nali ngenda njesibe. Mbu apologize. Nali ngenda naye n'oyo gwalubindize. Mbu tukayite tumuyite ewa Kalugire. Baba! If these people thought that I was a weak person, that I come from a poor family, I'm a Chidori, my mother delivered a Chidori to be taken to state house. I'm dead. Ayagala tajja tayagala Europe. Calm down. Ajja kusasula. Emyaka 9 bwe jaggwako wakati era amandwa nti engineer Seza akayo kale bakalija sente zange zabadde atwala naki ajja kuzisasula alitunda kalubindize nze nakola loss, I invested in losses. Family yange yakola loss, tetujja kuniyungwamu muko kutuniyomu twabakolera tebatusasula. Kati mutuleke, mutuleke, mutulisonyiwe, avoid me kikira. Neno politics bwatyo bwali Mirundi. Nedda. No mwana simanyi Adam Mulwana ono watoka kwa Balangira Besi. Ndiko Adam Mulwana nvudde mbasajja bo. Abaana tetuyinza. Batuuka mu mutego gajja guteekula. Abaana tubaleke. Abaana tubaleke. Abaana tubaleke Mirundi. Bankubira kusokola bantu. Yamba ku ssente ngakwatangako engalo. Buli nyonga kewaffe mu kuziika omuntu nayogera sente beera w'amayinja myaka 10 temulina kye munyambye even a single coin musukalira bantu mbunja nja kwafuala ngere nga nswera amazzi swera amazzi swera amazzi. I will go to my shrine and make money, but I will never be humiliated to the burning man. Never. Ejogo lyobwe ku baana b'abannaabwe. A man with a master's degree want to go musabo. Yes. Okole musabo li. Yes, I can humiliate myself to that. Singa nokiriza ne baniyamu. Balinkanyira singa byala disikati. Balinyedde ne banyala mu category ya 1.7. What does your share? Omwana wa munnakoledde emyaka 14 nga omukanyuka ku 1.7 nga gwaleese 5 billion. Gwaleese omukanyuka wa miliyoni 7. Am I a fool? What is if you bw'aba omwana wo okola ki? Nti omulimu gwange abakoledde emyaka 14 bamugobye ekiro nga mubbi wa nkoko ye bamuwadde 1.7 eziri mugonde antwala tumweba benyondo mutte. Museveni was sending me to a mother mission. Ngenda ku mikolo gya gavumenti. Have you ever seen me attending government meetings? Passport I surrendered their passport. Ayina my character nyinza okukwata omuntu nemubbe nemutta kwonoona future yange. Ndesifaanangamu. I'm not a politician. Nali njoka kubentule kasumba omusayi gumufu. Kati tell them we master of ceremony that he never invited that man in our meetings. He's not interested. I'm a runner player. Even if Museveni appoints me vice president, and which cannot happen, and appoints it to Mwebas, I don't go. Because of my tradition. We are not supposed to share the same room. We are not supposed to. He must be a district at home. I want a compensation. I want compensation. Even my family cannot accept. Museveni valued me at a jirikiti level. I'm not a jirikiti level. Sijja kugendayo. Siri jirikiti. Tumwebaze yankubye atontwala wa tumwebaze. Nali benyondo. Museveni was sending me to yali tatamanye lutalo. Ningenda benyondo nkattire mu kuva lwa president's office nga benyondo nkasa omutwe. Bansibe. Nenga nka benyondo nkasizomu. Kyankwanze nali ngenda kutulika. Ngendo no yonna nyene ensi. Ejogo ndimufumule mu nyuma. I'm telling you, nali nje kutulika. Nali nje jesi. Don't you think that pain at heart, or you know bulumi bungi ku mutima, it may cause you blood pressure? When you wake up, you see my children. My children have not gone to school. What did I do to Museveni? Which crime did I commit? Omukwani muwoni lwaki anniyamu? Mama wange yamuzaalira ekituli ekiniyamu ekinnyalimu oyo omuko. Lwaki aniya ku bantu ne mukkiriza nagenda anyola ku bantu abaniyamu? Ku luno yaniya ku mmando kemukube mugyewo. Kemukube ejjoogo limufuumuke mu nnyuma. Ajja kukoma okuniyanga ku bantu. Ku luno bukyani omulenzi oyo ne gaalubindizi. Ajja. This man must be a dispute. I can let me take his money. I have all the recordings. The recordings will haunt him and his children throughout their lives. His children will know the type of father they had. We can talk, we shall never talk. I'm not one. Even if they take their security and what, I will leave alone. But we shall never reconcile. I need compensation from these two arrogant fellows. But the misango Mange singa bambulira nti tukutwala mu state house oli kidoli we mobile toilet we pot ey'omuko saalizi nisiyinza okuniimu kwonoona myaka gyange gyonna nyinza okutulika bobo nze sirika ddala tinakabirwa nkwata entebe nenzikuba ate wana libwetisinga ne pulezidenti wange nali netiseeko kamu. Why does it Museveni talk mention my name? Amanyi nyinza okukwata nenzitulikira mu meeting nebesonyiwa no reconciliation ku nsi mu kabuli ne mu ggulu. I have an alternative. Omukadde ajja kusasula alisasula ejjoogo eryo erigenda limuniesa ku bantu tiyeyaniya nanyolo ffe twajja tuli bidoli atuniemu atunyolemu ayinone life zaffe tukomeoddemu manie atunyalemu katumulinde kale afuge eggwanga n'obujozi buli mu ggwanga taliddemu kunia ku bantu oyo omulenzi taliddemu kunia. Can you calm down now? Anti you remind me. Ambirese. Why don't you forget? Don't remind me about the state house of I was talking about PLU. But Tumbulira lwabo. I lose my temper. Abo tebaaliyo. This was grab your neck. Tumbulira bintu ebyo binyiiza. Do you know how my family has suffered? What did I do to Museveni? When my mother is a cripple, do I feel happy? Bamukubira kikubba mmere. Omukono niyamu omukajja kuniyamu talina kwajja jiniyamu. They will want him throughout his life. Yakitandi yankwana bubi kamulageko anzita alabe anzita kumakya bamutta lwaggulu ekyogoli omulenzi oyo lwabwogo limuggulero akoma okuniyanga ku bantu nobanyalamu si bwe basembyeyo si bwe basoose. Gavumenti ya Museveni yesembyeyo si yesembyeyo. Yes, naye saagalira ddala bwe mumanya nga muyina abantu abo mukula explained. Yes, kuba mukula nali mumanyi nti agenda nagenze tewamukubako nti yavumya Abaganda nti ntuula ndi tumwebaze tumwebaze netusigana mu lifuti asooka okulaba munne yamuttirawo. Famire yange emyaka 10 life yange nti omuko alowooza okuniyamu omuko nja kufa ali wandakala envunyu mu nnyuma ali evuma olunaku lwe yantabaala omulenzi oyo nakano kanne. Mirundi, Museveni's government humbled Mukula. Nagenda mu ddooko. Yes. Let them take me to ddooko. May never come down. Oyo omulenzi ajja kusasula. Mukula had committed a stolen money. What have I stolen? Because ayagala okuniyamu emisango gyaginiemu. Did I commit anything to deserve being bundled out of state house like a chicken chief sawa musanvu? Nyoko n'awulira nga bamukuba akabusenga akamukuba. Bali balowooza ndi mwangu. Lulinja batega bamugitulikiremu. The best is to ignore me. Let them ignore me. Teriyo reconciliation ku nsi mu kabuli ne mu ggulu. Tuzibagala tutingane nyinza mubenyo ntubente akasajja beerawo entebe nkaasa omuntu. Me, do I fear? I'm 67. 70 years. I'm sick. Bampa obutwa, I'm about to die. Put me in prison. You will get it going in. Naye wange sibagala yadde mu kuziika. Bampisa bubi nnyo. Bampisa bubi ne mbakyayira ddala. Gye nakoma okwagala Museveni abaana bano gye bankubya obusungu. Sirinyangayo. Okay. Can we now calm down? Yes. Politically speaking, olabanga Muhoozi okutandikawo ekibiina PLU kinazimba politics we gwengeya mu stadium okuva edda. Why? The problem with these people made oyo omulenzi ani ku bantu ne background ye terina bweri. Informer gateman nani ku bantu kano kajja kano ku room a combination of failures ofunda ne mwenda. Naye bano balina obujozi kubanga nbalabanga balina mwe nalabanga bali boolo. Abaana babiri nabalabanga boolo. Me have never been a poor man. Tebayinza kuniyamu. Museveni made a mistake. Namugamba mpa sente nekolera amawulire gange aja ngonkole. Gwalina mukuddumi wani yakubanga. Abakuhumiliating abantu ffe arrogant fellows tukolayo. Kakati kankubuulire nti omulenzi oyo yagula abantu bakube Muhoozi bamufuule comedian. Muhoozi refused. Museveni told him, these are facts. Gandhi apologized to Muhoozi. Muhoozi refused. Tasonyiwa alinga nze oyo tasonyiyika balina mugulira faamu Zimbabwe adduke nga abantu sonayika mu luguudo okumukuba bazaaniyoko bakadaka bakyabazinga nayo neyewaana neyepika nga ssekkokko. Kakati Muhoozi okuva lwe bamupolovokinga gundi ngendira mu mmotoka yange ondeeteremu akatabo ke twaleese. Kandi Muhoozi become a Muhoozi. This is what these people didn't know. Can Muhoozi become a Muhoozi? Because a Muhoozi must live longer. Can Muhoozi become a Muhoozi oba ogamba ki? Yes. Tukitegeera. And can Muhoozi means avenger. That in the case of Museveni's death, he has a person who will avenge his death. Don't do like the Baganda, woligwa wendigwa. Then who will fight for another? Oli olugwanga naawe. Naawe, weseseri kulidde, tindifa naawe. Kyabakuba, woligwa wendigwa, ndifa naawe. Nobody will revenge. Kakati Museveni yatuma omwana we. Avenger. Avenger. Which means an avenger must live ki? Longer. Balinzita ono alisasula, ono ali. Kakati you cannot tamper with the, with the avenger when Museveni is not yet dead. Ne bamulimba nti alifuuka president. So omusajja ono erinnya lino yaliwa omwana ng'aligenderedde. Yes. Yamanya ebiribaawo. Nina ate ffe Abaganda tugamba balimpoolera nga gwe wafa dda. Omuganda does not be Omuganda likes life. Yes. Balimpoolera they will revenge. Okuwoolera. But anti revenge. Okuwoolera eggwanga. This is why mu 87 batwala omusango mu kooti nga be bayita bakiri mu Baganda ministers had plotted to overthrow Museveni because the Obote had told them ne Muwanga nti bwe mukkiriza Museveni n'asettlinga ajja bafuga byeya ajja kusitulwa ku ddiba. Kakati that's why immediately Museveni's take over, apart from Buganda, other areas suffered counterinsurgency. You know what you were. It was planned by officers. Even in Busoga we had ne Nile back front. Kakati ate mu Buganda mujjamu kiri mutu. Nga why Muwanga amaze okubabuulira nti Museveni bwolaba nti n'Amini yayogera nti eriyo omusajja bamuyita Museveni. Nadde mbuulira abantu kiro ne mbagamba nti abantu abamu balina vision. Kuba Museveni yabagamba vision ne mutagitegeera. A vision means an idea you have today or a dream that will materialize in a period of not less than 20 years. Kati gwe bw'oba obala Museveni, Museveni abala 20 years ahead. In 1969 ye bwe yakola ebigezo bya senior 6 for engineers, Makerere University for degree for medicine. Gye yasanga Galanga, gye yasanga ba frontier states Mondolani owe Mozambique. The Mondolani, yes. Kwe kugenda n'abasaba nti munzikirize nzije mu training. Is determination. And somebody tells you now that Museveni went to the bush Because of rigged elections. Did the Angel Gabriel tell him that there will be elections rigged in 1980? Because the experience is 1969. Museveni says that the election, the Bidandi Saligu formed the UPM, delayed him. Yali ayagala okukola ki? Okuwamba ekintu. Ogenda mu nsiko. Museveni at a younger age believed, realized that Obote had subdued the kingdoms, not because they had no support, a gun. Abaganda bali omutwalo gumu kasanvu bakawonawo. What about other kingdoms? Zonna yazijjawo. Olunaku olwo muzzukulu mutani w'Obote had the power of the gun. This is how Museveni knew nti ekiyambye bano okuyambya Obote emmundu kanjino. Is there an alternative way of getting a gun? Abanozana be bali mu magye. At independence twalina abanozana, twalina amagye 3,800, 3,500 bakakuwa. Kati ku do change the army bawandiikanga era nga bawandiika baabo. Kati the army had to be dismantled. Era ye Museveni yakonvinsinga Nyerere sijja kulwana n'Obote. Obote alimba talina magye. Nyerere n'amuwa ssente ezize ye eyita Western Axis. By the time they arrived in Kampala nga alina abajaasi kasanvu. Obote and Paulo Muwanga did not write soldiers in Uganda. Bali balinda kikosi maalum. Kikosi maalum ekyabo. Yewaabwe. Because they knew the balancing of the gun. Wadde Museveni asomesezza abantu bangi mu mukyaka mukyaka. Does a graduate of mukyaka mukyaka get a gun? No. That's the argument. Ono mutabani wange Tamale gye yambuuza. If you knew that the vehicles we have, they are for taxi operations, and my mom was in mother, then why did you take me to driving school? Because I was telling him, you are not supposed to drive your mom's car. Ng'omuganda okuvuga emmotoka ya nnyina. Nga ngijjawo n'agivuga n'agitwala e Makerere. Ne muga si yiyo. Emmotoka ya mukazi wange. N'akubuuza ati? Yours. N'aŋŋamba lwaki wantwala mu training school okuyiga emmotoka ng'omuyisi eriwo ez'ewaka sizivuge. N'omuddamu otya? Emergency. Nemuga emergency. Hakuna. Emergency. Kala kaba kakubye ebirungi. Ah, emergency. Era nina n'omulala ali very stubborn. Naye ye is quiet. Ye musajja. The Inside Out ne Joseph Tamale Mirundi. Gwe tuli mutabani wa Yohana Mirundi ne Mole n'Amatovu. Yagaana okweza emmotoka eya maama weewaza n'ati. Ne mugamba lwaki toyeza mmotoka ya maama? Bampa omulimu omulala siyinza kubuza mmotoka gye zifuukamu. Sijja kufuuka mmotoka. Ne mugamba kakati. Olina baana kyabo. Omwana yagamba ne mugamba kale cleaning toilet nti yes mpamamu. Era ya cleaning toilet. Buli fad cleaning toilet. Cleaning emmotoka gy'atavugamu. Kubanga omugamba agikire naye omuganda ogivuga. N'oli alina emmotoka n'ono alina emmotoka. You have a problem. Ate problem. That family. Nogamba omwana nti yoza emmotoka. Naye sooza gye sivugamu. Yoza toilet nti eyo gy'oyoza. Ate nga kyoga nti ali ordinary. A university man, you are preferring to clean a toilet. Than a vehicle. On a daily basis, ziri bbiri ey'omunda n'ey'emmanju. Because oli ayagala mufuula kidoli ayoze emmotoka gy'atatuukamu. I like these children. Anyway, it is good to have them. So, politics now. Katusome politics w'ebibiina, NUP, FDC, NRM, n'ekya Muhoozi. Do you see Muhoozi developing his into a political party? Mwe kyemutamanyi Museveni. Nabagamba nti I studied Museveni. Okyogera bulijjo? Yes. Nti wamusoma nnyo? Namusoma. Museveni is a man who detects enemies from afar. Okay. Museveni does not believe in political assassinations and imprisonment. Museveni gives you political rope and you hang yourself. Museveni believes in reverse psychology. Akuleetera ekintu n'okiwakanya nga ye yakifunamu. Museveni is not a bw'okiwakanya akireeta amanyi nti yonna akiwakanya naye nga mu kuwakanako ye yafunamu. Okay. Museveni is not a fumbler. Museveni knows. Ffe batugamba mu byobufuzi, where there is no where you can avoid a ballot paper election, avoid it. Waliwo eyali yesimbire Museveni ku national chairman oba okubeera presidential candidate. Felix Okote Ogongo yagezaako ne mumulemesa. Ate yekka n'owamagye n'oyo omukazi abba abantu. Ne Biraalo yagezaako ne Elizabeth Lugudde naye yagezaako. Ye muyekera akimanyi nti bw'aba akulimba kyembagamba tiomanyi nti omusajja ayinza okwekolako olugambo nti ye yafa baatule nemulowooza nti yafa baatule naye ng'akwana n'abalendako bakazi bamwe bonna mwemulowooza nti oyo yafa baatule akasolo anaamukolaki. Kati ye Museveni akimanyi nti omusajja bw'aviirayo ajja amwesimbeko oba omukazi alina forces ezimuleese. Museveni tagenda mu ballot, ballot gyagendamu yokka eri eki eyabwa president yokka. We are taking anything for granted nti ngende mu kalulu nefuula yesimba. Bakitubuulira ti where you can avoid a ballot box, avoid it. Teri determinable. Omuntu Muwanga okuyingira bw'ati n'ateekako erinnya Muwanga kuba campaign continues ne mulayini eyazza okuwa Muwanga bamukyusizaawo mulayini kituufu. Yes. Ayimiridde anakyusa amuli maaso n'amuli emabega n'ono n'akyusa bw'ati. Ate ye Museveni box akimanyi ate yali agigenzeko mu UPA lwomukuba bubi nnyo n'afuna akalukamu Muteesa n'amuwanga naye nga baddira emiruka gye gyonna bwe yali agenda okufuna obululu ne bagigire mandali. So he knows. Tazannyisa kalulu. Mulwalabanga omuntu n'abalamuzi abo nabo abatya. Abalamuzi tomanyi bayinza okugwa eddalo nga Uhuru Kenyatta ba ate tikiddayo. Ekintu ekirala Museveni kyamanyi mobilization ti mwe mugenda okuteekawo akabi ng'atambudde eggwanga lyonna. Ekyokusatu Museveni ajustifyinga akalulu ne bw'aba yakubbye. Museveni yayingira mu biyumba eby'enkoko ng'anoonya akalulu. Twali era ekivubuka ne kiyita n'atula ku bodaboda n'atula ku kkubo n'akola bw'ati. Ekivubuka kyali mu muti waggulu ne kigaa ssebo kaawa atubba disa atubba. Museveni yabagamba muyingire mu mmotoka yakomawo nabo mu kalulu. Era batugamba nti elections where a stupid period. Stupid this period. Is where it's a stupid even period. The strongest leaders and governments kneel before their voters. Era obalaba fe abali arrogant baseba ne banyaabo bannange embeegayiridde ng'afukamidde ne mukazi we me an arrogant man me ebyo bikozesa tebayafukamira kalulu mpozi nga mpise mwana okwozesa me. You can kneel down for a voter. Nze nagenda ewaffe ne bandeetera omusajja ng'ebigalo byakola bwe biti temukwate mu ngalo naye sijja mukwata. Ne nsanga abasajja nga banywa omwenge naye nga ono amannyo gaggwayo dda galiko obugolo biki ne bagamba nti nanga bwana Mirundi nywako namuga gusinywa naawe nga tonywa nabali nze ndwale. Mirundi tombuulira, how did you ani yakukonvinsi ogenda mu kalulu ako? Ekirowoozo kyavaawa? Nakawangula akalulu nakawangula baga ndi wakusatu waayi baali bagezi nti the reason was nti bwe munaamufuula namba 2 ajja kubwaba. Kayanja yankuba naye omujuzi gwe yankubira mufu ali mu ttaka. Kayanja ki? Kayanja ejjiro Kayanja. Yeyakuba? Yani nali mukwano gwa Sale okuva mu nsiko nga bantya. Sale ajje waffe akola ki naye mubalekera. Nze ekintu nkikuwa. Ani yagamba okwesimbawo? Nze kennyini nga nda support. Naka ne bwe nkaddemu tebakawangu. What did you expect to do as an LC5 chairman? Nga chairman wa district. Ababadde baniyo bonna ono takyasobola kuniyo mwavu nnyo tayinza kuniyo ku bantu takyaniyo emandu emukubye nemukubira ddala nemwavuwaza. Actually nze ndowooza nti katosobola kawangula olw'ensonga forces ezikuba kati ziweze wali zaali ntono. Ani abantu bonna baddukira wa Muhoozi era Museveni yakola ekintu but Museveni ali bw'ati. Museveni takulaga nti olina ky'omukoledde. And this are characteristics of leaders. Nti omukulembeze akujjamu fuse. Did Kayanja become a general? No. Ng'akubye Wembule. By the way. Anti yagenda e Mengo ng'ayambadde kanzu n'enkuufiira ne bakuba enduulu. Akomye awo bw'ata. Yes. Lwaki tamuteeka kuwa general? Anti kyenkubuulira ndowooza kati yawummula nga general. Omukulembeze akusiba ebikolokomba. Nti Mirundi bakuba yakola nnyo n'akuba ono naye blackmail become kati nze ate bwe yahumiliating nga sijja kugendayo. He humiliated era kati yakitegeera sirina kye nja mufunamu. Yategeera nti oyo ye tagendayo ngumu. Ye talina kye yeeguya mu nsi. Tajja kugendayo ku bwa advisor. Naye yali alonze omuntu n'agaana okugendayo. And that's why ye buli myaka ebiri renews the contract. Kubanga bw'atarenewinga oba tamanyi nga tokola. Akimanyi naye Yesu yizi omuyita musiru. Lwaki arenewinga nga tokola? Bwagobaani bwagobaani atagendangayo. Ne bw'arenewinga ne bw'atarenewinga agobaani. Tolina ky'ofiirira. Abamawulire bagenda kukuba nti bangobye. Weya gy'otalinnya. Gye sirinnyanga. Can you divorce a woman you have never married? Oh, he does not. Okay. But this is Inside Out.